Tujja genda ku UPRS tukole abayimbi lwaki tebafuna sente eyo topic indala so notieta topic indala so ekindese leero mugana Chameleone ne Ragadi Chameleone mutakula baze ku bwa meya oli jajja wa munne ono superstar ono akati bonna bayimbi bonna tukube tochi mu Chameleone ne Ragadi Chameleone Ragadi ani webale kuyita Chameleone superstar nenga tomise legend omanyi kati banamawule mwe mugenda ne mukola ensobi nego manche baita legend he is a superstar echo mukikozesa mu buchamu Chameleone superstar otegedde si legend Chameleone mwagala naye kwegamba omanyi tulina obuzibu wano family ya Mayanja yagenda nereta ekizibu nti bo bamanyi beba 9 entertainment industry Uganda. Alright. Osegera newe nalaba tata wa Chameleone nenga wamakala kiteno kati njiraba kati bambi kati obala abana abo ne bagambe nchakale pala ngoze nti Wizard struggling musically tebakiriza bane batakiriza audience bo ate audience tojiraba gwe audience kati biburu bimeka kati byoraba mu Wizo nali tugende kola Wizo audience responding abulungi ku Wizo kati uliriza nali twali mukuzika radio otyo Freddy Sebatta nayogera statement saso kagitegererawo yagamba bwati nti banaye ndi wano naye numedwa nnyo nesulumu oli afudde numwa nnyo kurono babishani Wizo asigaddewo kakati fabali awo omanya abantu abagezi Wizo wabuza Sebatta oyogeraga ani ku nsonga anti ensobi Mayanja gye balina buli dakiika ko jobala baga Sebatta yani aina hiti ki kwegamba kaddemu Sebatta yagamba atya Sebatta yagamba nga tuli yalina mu tent bwati nagamba ndi wano kwegamba alinga ye yajja okuziika abantu ababiri otyo otegereje ngamba yagamba Sebatta kayetu abantu balwale mpola Sebatta nga tugenzo okuziika radio Sebatta yagamba ndi wano numwa nesulumwa nnyonnyo oli gwenda bali wati omuntu asinga okunuma yori kosingo muyita mutya Wizo manizo kope Wizo yasinga okunuma kati engeri gye twali awo kagamba omanya omuntu omugazi wayogera statement yasigala envugira mushi kati nekindaga nti ye Sebatta yali aziise Wizo ati abagezi omanya abantu abagezi boogera obuunula ye mu bwongo obwo yalaba nti aziise Wizo kubanga yagamba oli ali walisi yanumye nnyo naye ono gwe muyitaani kofe Wizo nti Wizo anumye nnyo kati kankubuulire Wizo oyo musajja mukakkamu lwakwanga abantu ye ate bayirayo balowooza yandikoze n'ebyo famire ya Mayanja erina ekizibu kiriwa bo bagenda ne balowooza naturally nti be bafuga music we Uganda which is okay kirowooza it's okay because we show business ate kibayambye kubanga famire yani erwandinga music industry yawa family nedda tufunye ofunyi baana anti kati osolo kubanga ofunye abaana bangi abava mu family nenga tufunayo Juliano omu abagatta Cindy yakere ncha n'agamba mungattire Winnie Vinka bonna badami ne Shiba mbakuba sheji wawulya Shiba Jeff Chiwa namugana kuba twalabanga ajja swala nze njagala nnyo Shiba nnyo point yejo driving nyina gendeeta kyengamba okuba n'emirenge emingi tekitegeeza emmere yeewooma osobola okubanga famire yo mwavaamu abayimbi bangi naye nga wetudda saidi zeeno babagatta emirengo ne tufunayo ogu n'abakuba ontegedde kakati famire ya Mayanja yesi bangi nete kibafuula kuba ba legend oba bavuga music we Uganda anti nkugambye Cindy yagatta abantu batano n'abagamba ndi ready for a battle teri n'omu yavaayo kitegeeza fe abalabi ne tugamba okay omukazi kyabadayogera kiki ate najja tugamba nga tuli cricket ovo nti nabasaba battle ne bagana kanjeekubire n'agikuba fenna ne tuvayo nga tukkiriza
True. Kati nzija ku mayanja ekyo nga nkimaze nti kituufu oba mu showbiz business kituufu bambi we kwagamba mukakase nti no gundi yammwe kati ogaba Kardashian be batwala entertainment mu America no nerwa kubanga bambi bazze ku TV kati mu bamayanja mwaba wa TV zonna no solo genda machine no je omwana ogu nagenda abalega neyo kanveyo kwa Chameleone mwaga point je tuliko Chameleone Ragadi kati kamba muri ekintu kimu bazze kubwa meya abantu abo balaba aba babiri Ragadi wayimirira wali Ragadi asura okujja y'ebintu nga 10 nga bikusiza biriwa owulira kati Ragadi ekisooka Ragadi asura okujjirayo era we banaabera ekizibu ekizze nti obwa meya bugenda kubeeramu abagezi bangi bannabyabufuzi bangi nesinga kampeni zibadde nti Ragadi ne Chameleone Ragadi yandijjeyo ebintu nkugaye 10 kibiriwa ekisooka olaba ababodaboda mu Kampala Ragadi 1 bogende nakawa Makinde ababodaboda abafunidde sente okuva mu government nezibatuukako simubinga biri bisaati babisaati bo kati Ragadi asoro kugamba nti babodaboda Ragadi aitaka ababodaboda n'abone Ragadi twamuwako chance ne bigana no nedda Ragadi sobye Chameleone tumuwe chance anti kati kiribu ekiti Chameleone agenda kujja ne kati Chameleone wanajja nga talina na PR asola mwogerera kyenkugambye nti obuzibu bwa Chameleone nga family bamanyi buli kimu asolo kyekolera kyobola tebasobola nakufunayo muntu wa PR abakolera PR gubawa ku ssente kyobola ebintu byabwe biri bityo kati kankugereze waliwo abantu abasobola okuwa Chameleone lwakubanga Chameleone naye nga Chameleone gowadde osobola omulaba nga emyaka 3 mu kyomwaka lumu nze nkugamba amazima anti ongambye comparinga Ragadi ne Chameleone bonna saagala onyiige bonna bajja mu kifo ekyo anti nkugamba Ragadi kiriyo kitegedde ekyababoda Ragadi yali ajjeeyo ate n'atabba sente ezo yazijja wa Museisale nazireeta naziwa ababoda kubanga nze nagamba Faruku nti eno sho twogera mazima nze n'oba wa movement kandi ogiraba nagikulaza n'omwaka gwayo n'ennamba ya otegedde Ragadi ekyo kimu Ragadi mu bintu byeryabbye Ragadi tosobola munoonyerezaako nti yali abbye miliyoni 2 oba 5 oyo omuntu aba muzibu kyova olaba womuteekawo nti bonna bajjidde ku kadi ya movement ojja kusanga bawadde Ragadi naye kati Chameleone ekirungi advantage gy'alina nti Ragadi yamala okuba active mu bya music da kati Chameleone tubadde tumulaba alaba kati abaana abasinga mu Kampala bavubuka nti omuvubuka tojja munyumiza nnyo bya boda omunyumize nti Ragadi kuba kati kankubulire Ragadi omulaba Ragadi asobola ogende wa Sale n'amuleeta mu wino bwamuleeta Sale omumanyi Sale ye muntu omwangu w'okuta ssente yazituwako e Kampala mu maduuka ng'azituwoze tetwazizaayo fe abazizaayo ne tufuuka mikwano gye ye Sale kati Ragadi asobola mukuleeta tuli mu muntu asobola kukola Chameleone asobola kukola ng'ayogera bwa Chameleone ajja kugamba ekintu okikkirize naye emyaka giyitewo nga teyakikola otegete kyekugambye anti ongambye tukomparinge performance tugende maaso osegeera kati Chameleone okujjako kyeyatulagako ekimu kyeyatulagako yeri basi gye yawawa Kiso Giants gye yajja mu donation naye wano kubanga tosobola kufuuka meya wa Kampala ekikyakubye lukwako era musaasira nnyo nti atufugidde ku ddogo nga kisajja lyabende lyatugamba atya nti atufugidde mu kwogera kyobola bannakampala tubagamba naye muzuukuke mwandironzeeko ku muntu wa gavumenti lwa nsonga muzeeyi ye yakulaga tajja ziteekamu okujjayo nga muleeze omuntu abonga naye otherwise bwe tuba tukyali bwe tutyo tukyatambulira mu mazzi ne mu myala otegete kyenkugamba naye ababiri nze wombuuza Ragadi ekisooka musajja mukulu akuze takyalina kyayagala nnyo Ragadi yabasooka okugaggawala obonyumiza Ragadi yesuubira Makindi nti ennyumba eyo tojja gisanga nti nno waliwo abanja nagigamba ne Sale twali tuwakana n'essajja lye eryabende nga balindeetedde kyobola nagamba Sale namugamba tondeeteranga omuyimbi wa Pittu liri essajja lya Pittu Ragadi ate sinyumizanga Ragadi sente zaakoze azijje mu music n'azimba mansion mu music anti kati labayo waliwo abantu kati kankubule waliwo abantu nga muzeeyi abavaayo n'abawa n'ebbaluwa mummwe
ngabo bamukolera nobeerayo naffe abamukolera secretively nze singa saafu nayo banyiiza Ragadi akola secretively akola mu public ati kati waliwo abejubisa ng'ekyo kibayisaawo nze singa saafu bali mu kusuula bululu bwa muzeeyi wali ondabako sandivuddeyo naye nvaayo nga ndaba waliwo abasuula obululu Chameleone Ragadi ku bwa meeya kankubuulira amazima ng'oggyeko abavubuka ebyokwejibisa nti basobola okubeera Chameleone bwe baba ababiri Ragadi nayimirira wali akuba Chameleone akalunze Ragadi yafuna abomeka luli entebe ne tugirekamu Ragadi ne gundi olaba Kampala twakiriza ya opposition omanyi Ragadi obululu yajjayo Ragadi obululu yafuna teri okujjako Sematimba yali amugezezzaako no if I'm not mistaken naye ate ne Kampala si aba opposition nga gye mugamba kuba Sematimba n'abagiriddemu abasinga bakansala bayenale kati kaye weewunzise weewunzikidde wammwe ku kaadi lwakuba nti Ragadi wa kaadi yammwe ani agambye Chameleone ani agambye nti wa people power wawa nze kubuulira ani agambye nti Chameleone wa people power Chameleone ali yeebuzaabuza eri mu DP gyeba omanyi waliwo omuntu okufa nga bakyakutadde mu mochari wuliriza waliwo okubanga wafanga bakutadde mu mochari ogira okanga ku bantu neka DP nga weri mu state gyerimu yafa ne bagiziika osegeera kati agenzeeyo okukangakanga ani agambye nti naanaakali akawa ku bizibu bannakampala baliko kyempa nkugamba nti muzeeyi watuyamba najjawo bano ababbi abamubuzaabuza tusobola okuleeta bannakampala ne bagezesaako omulundi ogu ne babawa NRM ngenda kugamba ojja kola Kampala weekyuse nkubuulira lwansonga anti labayo olina katono nnyo kaye nandigambye nti Ragadi era Chameleone yandiwadde respect Ragadi oba Ragadi because eyo family eyo okuvaamu bino Ragadi akube wali olukuŋŋaana ne Chameleone ate nga babadde ba Luganda musically ate ebyobufuzi bikole ki bireetewo egumu anti kati Faruku ekikolo n'awumulamu anti Faruku kankubuulire ebyo byoyogera nze nkiwunzika bwenti nze ndi Kampala nkubuulira mazima tokyasobola kuwa muntu poloti Sebagala yazibbabba Sebaana n'azeeguza poloti zaggwamu Jennifer Musisi walaba kati tekyali kyobba mu Kampala nsaba bannakampala bandigezesizaayo emyaka egyo ne bawa ku muntu ali ku kadi yenali mu Ragadi egyo hata bayo si Chameleone kwa Chameleone bigenda mutama Chameleone agenda kujja bamuteekako speaker bamuteekako ED executive director Chameleone bamuwa $16,000,000 Chameleone bijja mutama kyobona nze naga President Museveni nti abayimbi aba bajoyiniza ebyobufuzi babijoyiniza lwa kintu eki ti musically eno bino ebisajja byo ebirogo byesimbawo ne bitakulaga nti omuyimbi nga Chameleone $16,000 yali azikola wiiki singa music muzeeyi kyemugamba singa music on copyright agitereeza ti abaana abo balaba abali ku Yamaha Center abaana abo bonna ne bafuuka ba distributor nga gavumenti ebafunako omusolo n'omuyimbi afuna sente ojja kulanga music on ateredde ng'abayimbi bonna tebakyagenda mu byabufuzi naye Chameleone bajjamuwa $16,000 abafuba mukubira ab'ennateete ab'erubaga tobulaba nti ava Kawempe yewasinga ghetto bamukubire $16,000 asigaze eki ajja kulanga bimutami atandika kugenda mu America eri famire ye ze nkubuulira kakati baganda baffe naye kyakoze bubi n'ekirala Chameleone kyenkusaba lekerawo okulwana ku myaka gyo naffe tugenda kuweza myaka ameka I'm in my early 30s ocharwana walwananga ku debate nga nkulaba kuyita Jose n'essaawa zino ocharwana akana kagenze kugamba nti oyina amagi akana ke kabyoko manyi ngenda nembyogerawo akana kamugambye nti oyina amagini omanyi tosobola kutambula nagusajja kuli gwa tisaati n'otoba na bintu ebyo kati akana kagenze kugamba nti musajja alina ki amagini mbibe bagamba ano Faruku ne mbiwakana tekamugambye ze mbabuulidde kati n'akalulu kati akabaddewo kola bwe kati kubanga nze musaasira Chameleone banaamukuba akalulu agenda kufuuka problem mu Kampala kubanga sente zigenda kuba zimugenzeeko ne muzeeyi takyaddamu zijjayo okujjawo ng'afukamye nze musaasira atufuukira ekizibu nze musaasira kwaka kati osanga yandifunyezo 16 neyetemako ku nfuufu kyobola nze ngamba bannakampala nze sibagamba kyakulonda naye ngeri protesi omukampala gye naye omwana oyo gwe mugamba Chameleone yamukubye waya ze zikola bulungi waya zikola oyo omwana wali omuwuliddeko ng'ayomba wali owuliddeko bba wange ayomba emyaka gy'akoze omanyi hiti z'akoze
tabangayo kugamba nti ayombye na muntu oba akoze eki wadde oluusi zivaako eyo naye tosobola kuŋŋamba nti meeya tubi saawa 9 okyalwana n'akavubuka nga saawa 9 abadde ovaawa saawa 9 kati kyokola nze namusaasidde ddaka miliyoni si ajja kuba meeya kati bwe batamuwa busente ng'abutaddemu olaba wayavuwadde olaba emmotoka emmotoka nze naleeta emmotoka e UK ne bagiŋŋamba miliyoni 3 ne ŋŋamba nge ogijja Japan by the way kantune mu kamera muzeeyi tuyambe ne kino Rwanda anti kati nze navaayo muzeeyi kyobola nkugambye waliwo abamuwa information omufu Rwanda Kagame wogula emmotoka empya wengula empya gwe nooleeta nkadde gwe wenkadde bakujjako nnyo omusolo okusinga nze ow'empya lwansonga gavumenti y'e Rwanda teyagala ki wane Uganda wooleeta ekintu ekipya bakijjako nnyo omusolo ate gwekikadde natakola ki naleeta emmotoka e UK ne baŋŋamba omusolo miliyoni 3 oba 8 ne mbabuuza emmotoka eyo emiliyoni 38 from how omukazi naŋŋamba singa emmotoka eyo wagijja Japan ya miliyoni omusolo simanyi 12 ne mbagamba how tanti eya Japan nezivudde mu Amerika ne Bungereza emisolo gyanjawulo gende Rwanda olabe bino ebintu byetugamba muzeeyi nti wane Uganda singa tetukyalwala allergy basekedde naye ebikka abantu baleeta emmotoka envundu muzeeyi tuyambe ku URA nga watandise ogirongoosa ate nabagamba omanyi bano mbalabula muzeeyi walabe weyase mu URA yagobye kubabbiri lwakuba yagenza batugobera nga bagaggawadde nnyo bali insobokebwa naye singa muzeeyi otuyamba ku URA nga buli muntu aleeta emmotoka wano empya bagijjako omusolo mutono enkadde zitekeko omusolo ensi egenda kutambula tugenda gikubamu tooki tujja gikubamu tooki omanye obukati abayojoza kamiliyoni meya to be era bannange bino ebintu mbigamba kamiliyoni mulabi kyobola mbagamba nnyo ti abayimbi be musuubira nti balina ssente banaku baavu emmotoka bakusabye nze nayinako emmotoka omuvubuka bamuyitaani Dabs yakampa ka primo nga kaliko gundi ze South Sudan emmotoka ovuga V8 omusolo gwayo wagulabye gwalinye miliyoni 13 kubanga babala penalty because bitya neka tugambe kululi bani mujjeko miliyoni 7 ba 8 takyazisobola kati ziruwa bamuyisana mu court anti abantu mbagamba kyokola ngamba President Museveni ne mungamba president abayimbi abo boolaba kati balina kye bayita keeping up appearance banaku bazibu munsonyi abayimbi okyogera naye tutakigamba president wange omwagalwa tajja bitegera kubanga abasajja bagasaati bamugamba nti temulina kye mwetaaga abayimbi beetaaga kuyamba muzeeyi abayimbi abo bali mu nnyumba ya muzeeyi naye nga omanyi omwana gwe batalabirya n'agenda ku street abayimbi abo bakwagala naye ekizibu lubuto bali bafuna mu music wawe tebakyamufuna byenzi z'okugamba Faluku muzeeyi aleme kwewunzika aterere mu line muzeeyi Museveni terera mu line abana bagamba ajja kuterera bagamba ekintu kyewunzise nino bino byekugamba era bye mugamba muzeeyi ekintu kyewunzise naye nga wakamugamba abalogo ne bajja abalogo kabe basoko kuba ekikono kati babyese deto muzindaano muzeeyi babbi agasajja ago gabbye sente z'abaana ba media campaign ezaggwa abaana bonna ba media balina sente zaabwe zisuka billion agasajja ago gabbye sente za media gasajja gwe ngenda back right and left malende ta pasta kayanje ne Serwada anti mugamba campaign eno muzeeyi abaana abamawulire balina association zaabwe muzeeyi ogenda kwogera n'abaana bennyini naye toddira gabbyago nti gwogera nnyo ogawe sente z'abaana b'amawulire tugenda mu kalukali scientific twagala abaana b'amawulire muzeeyi tosasula busasuzi radio ne TV bonowa bakalirisa simanyi bakabushenga bikoze bitya ebo bajja kugaggawala abaana tebajja twogerako tujja kwekanga ng'oyiseemu naye nga bemupibe basinga muzeeyi ekyo tukyagala wakubaana sente ekituufu kyekintu kyewunzise ekituufu kyewunzika ensi nesogedde bulungi abalala be bagiryamu ne bajja ne beewaana mbunya estate South Sudan simanyi mu bitya najjayo akawumbi n'akalya naye bannayuganda bagamba ekintu kitereezeemu bannayuganda bali wansi eyo bawe kantu sifefeka bannamawulire naye ffe tugambako bugambe nti oyisobola obutatuwaffe
naye notereza wa kugulawansi abaana gye bali mu ghetto abaana tebafuna ki ekintu kyewunzise nnyo kyekubidde so ono mu NRM omumanyi jajjawo omumanyi be bazirwana obamanyi jajja wange bw'abagamba ebintu kino jajja wange lutirwankejje nsubuga ayina meddo nnya second world war lwakuba sente z'akasimu bazirwanako kitange bamuttira mpigi ng'ogenda kuwamba nga bamubuuza abayekera baluwa ne bamukuba amasasi tuuka empigi buuza bogas oba oyo Ameriya. Amina kakati nga tumaliriza tugenda kukwata ku nsonga bapromota bagamba baali bategese abavulu baali bategese ebivulu mu covid ono omuntu agamba nategeka Sindi namuwa miliyoni 3 nategeka Shiba namuwa tukubira Sindi tumugamba why promoter ataddeyo no propose wa muzeeyi agamba bakuwadde miliyoni 3 kiri kitya Sindi agamba bannaye nze ni wano nonya kakadde kamu oli agamba ati ante atoteyo mpapula tiyamba miliyoni 3 kyenenya kansooka ku ekyo kugabbi kyensooka okunenya mu nsonga eyo kansooke bayimbi mmwe mumpulirize bayimbi mmwe promoter avaayo n'agende wa muzeeyi n'agamba Sindi wetwogerera waliwo bapromota abakutaddeko ekisooka omu waliwo omu agamba nti yakuwa miliyoni 3 waliwo omulala simanyi oba Easter simanyi zaali za disho simanyi mmeka miliyoni aga asaba miliyoni 8 Sindi mpuliriza Shiba gwate Shiba simanyi baani abakusaba n'abalala bayimbi mmwe okuyita muhuma okuyita mu National Culture Forum mwandize ne mugamba ne mukola statement egamba tuwulirayo bapromota abagamba nti batuwa sente otutegeka tusaba nga tulina obukulembeze bwa wuma by National Culture Forum bapromota abo batulage receipt ezo mulujjudde ani gwe bawa sente bwe mutavaayo Shiba bwe mutavaayo Sindi Misa Semakula bapromota bagenda kufuna misa jate nga lwakyabulako musajja watu atudde wayi waliwo abalina receipt nti bamuwa sente promoter kibano bwe mutavaayo muzeeyi agenda zija kusaasira kamalize kino bwe mutavaayo muzeeyi wadde miliyoni 3 n'agawa balunywa tibalunywa yali oyo balunywa abula mu ddiiru n'agawa balunywa nti balunywa yali akusasudde miliyoni 3 President Museveni abamanyi nti kantaase muwala wange Sindi balabe mujjako miliyoni 3 nyambe ne balunywa kumbe balunywa agenze gaggawala Sindi oyayuuya mbadde mbasaba bayimbi mmwe muveeyo muyite muwuma muyite Waikibenda ne makwebaka bino ebintu tuli mu bya lutalo woba toyagala olutalo lekawo entebe gende buziga webake tuvire nawe mu music industry kwa balinga abakulesenga bali abakulese bamanyi olise kibotte tukenda mu campaign sente z'abayimbi weziri boba tosobola kulwana n'abamafia dayo wo webake tulete president omulala ba King Michael webali onani atona akaba oyakaba mwekayi n'ebizibu bye ani omulala abana gye bali ati simulete Jamie Culture oyo mulwanyi le mulonde full figure oyo full figure ajja kuba ba mafia bayira full figure akolagana ne ba mafia full figure abatya buti sina kubatya full figure talina kyatya full figure kye kisajja akitegeera tikiyaye naye kakati ali awo ne full figure mumuwe wa advice mufule special envoy wa wuma mulabe ewuma tegera kusigala kyekimu ne Waikibenda tugenda mu campaign boba toli ready kubuusa bayimbi kati Sindi agamba anti abyogerereyo Sindi vayo n'abayimbi mwenna mukole statement ya wuma tibuli promoter asaba sente ajje wano mu wuma ajje mu National Culture Forum atulage receipt ezo nga tanaziwa President Museveni inzo mulimu gwange ngukoze mbuusiza president kati bwanawa gasajja ago ga promoter sente temuvayo tubogolera otuoganira kakati ekyabayimbi nkimaze nze ku promoter ba promoter mwe lero lwakumeka nabadde lero lwakuba program zagizeemu ba promoter mwe tubakoye mututami tulinayo promoter yali amayidde okulya ebijanjalo ne mukene bwe yadduka ne sente nga tone sempijja abagobedde ddiiru n'atamuwa kwadde 10 agenda kulya masavu ne oba gaamulakira ye n'agenda mu ggulu ba promoter mwe muyitiridde okubba abayimbi buli dakiika mwe mugamba nti mwasalibwa
kati ba promoter tugenda bakola futi promoter woba omanyi toyina receipt ntuufu nga tewa abayimbi bukeredde sala agenda teekawo police agenda teekawo omulamuzi bw'onojja ne receipt z'enfu luzira ku mulundi guno kusaasira munaye yategeka ebivulu naye mukwano gwange kusaasira actually tudde kusaasira kati bivulu kusaasira afuuka ddi promoter tudde mazima kakusaasira mbadde nkusaba n'obwetowaze ebintu by'ebivulu bigenda kuswaza bamafiya bagenda kukuba omulundi ogu weesonyiwa ebintu bya promoter kozi kusaasira ng'agamba yali yeetegekedde nga ye shows awo mpulira naye bw'onoovayo mba promoter kigenda kuyiika kati ogamba otya nti obanja anti kyemugamba kigenda kuyiika bapromota bakwanike nawe ofuuke nga otuuka ku set house tokyayingira nga gunnaffe guli kusajja lyabende mbadde nkusaba weesonyiwa ebintu ebyo ebintu bya kimafiya biveemu sigaza kitiibwa kyo otherwise bagenda kubirayo nga tumaliriza nawulira waliwo omuyimbi eyadduka ne sente Namboole ez'abayimbi banne linda ko waliwo n'omulala eyadduka omutwalo gwa dola ekapeeka ebintu ebituufu ebyo bituufu tunuze eno kamera Bebe Cool wadduka twali e Namboole kugundi kulukungana lw'NRM Bebe Cool ne bakuwa sente z'abayimbi bamukisa abaana beka bonna abajja okuyimba wakwatako miliyoni emu n'ojja fina masanyalaze awa abazinyi nga tezibamala Bebe Cool oyo mula omanyi mubawaanawaana akakasajja nga kakopi ati wuliriza soko NRM esobola okuwa sente ntono Bebe Cool gwe n'ogamba Ragadi nti akubireko enkeera Ragadi nakubira n'omugamba onani tinze Ragadi oyagala ki nti mbadde nkubidde ku sente zange genda akubira yakoresha Namboole Bebe Cool n'ogubuto gwo mulekerawo okulya uliriza musajja wo mumanyi abaliisanyera yeyita mugagga kyaliwo naye mukopimu omuntu naye kyenkugamba kikino Bebe Cool wabajjeeyo diiru ye nga ebyuma bwe byali nasika kasente Namboole ebyuma diiru ye Ragadi Ragadi bw'abanga asseeyo kasente ke n'ata wa Ragadi ng'akajjeeyo nga Bebe Cool kati kankubuulire tunuze no kamera sente ezo kati kankubuulire wekyali bayita full figure nga tulina olukuŋŋaana Namboole full figure bamugamba muwa sente full figure agamba nga wali baina oyo mukazi mulokole full figure agamba ebya sente ka Bebe Cool yabakola ki yabazikwata kankuŋŋaanya abaana nga yesize nti full Bebe Cool mugagga tasobola kululukira mu miliyoni 10 miliyoni 2 kakati bawa sente era kye bamunenya NRM secretariat kubanga nali mu meeting ng'abayimbi bazze bacomplaininga nali mu ne full figure nani omulala ng'abaana bazze ku NRM secretariat kati full figure yalowooza sente mufo kyoziwa ndowooza bawiziddomu kanziwe bali kumbe n'atamanya nagambye waliwo omuntu alina empisa embi n'ow'empisa embi omuntu asobola okuba n'empisa embi nga si wa mpisa mbi nga jasi kimuguddeko kati nga gw'onootambula olya ne kiggwako ng'enjala ekuluma lwambeera ne waliwo omuntu nga ye mubi nnyo muluvu munaku mukopi Bebe Cool we bamuwa sente teyali diiru ye bayita full figure yali akola ku by'abayimbi okiwulira n'agamba Bebe Cool nti kwata sente zino tunalaba nga omanyi woneesiga omuntu ate omugagga kubanga mwe mwamanyira nti buli asula mu flat simanyi eri muyitayowa enajjera za nalere okusula ku ttaka ly'abannaabwe anti wuliriza tugende anti gwotya bannajja nagamba buli yeyakafuna sente ali najjera wano tuli Lubaga waawe osobola okugula ploti bona wonna abagagga bagulawo okuva mu 80s bagagga tosobola kugulawo mwe abakafuna sente mwe mugende eri mu nsiko z'enajjera kakati wuliriza era kyobola banagamba enajjera abasulayo lindako nzija kutya sente kanziremu abantu abasula enajjera 80% basula ku ttaka lya taata waabwe ne mama baabwe which is okay kyobola batata baabwe ne mama baabwe balifa bajja kwekubira okwo ku ttaka kakati 20% be bakafuna sente kakati kanzire ku kino Bebe Cool adduka ne sente z'abayimbi b'e Namboole Bebe Cool n'adduka nazo Ragadi woba oyagala jjayo gubutogo Ragadi nakubira n'omugamba genda yakuyise osobola otya okunyomba Ragadi abantu bemusinga okutya batubbye nnyo kyovala bavumiriza NRM abaana bonna abajja ku NRM secretariat wuliriza bajja bwe bati nga bazze lwa kintu eki
mutuba obuzibu bwange bwenina muzeeyi ata ssente muzeeyi ayamba abantu ne tulina agantu agatakuta agayina ebigali kubanga ko gayina ebigali birya ssente zaabyo gajja tweyambulirako kati mwe abeeyambulira ku baana n'agabutaaga agalimu enfaana kampeyini zino mbalaba amina kati bannange lindako kayi abatulaba mwenna kwata omuzindaalo abatulaba mwenna omukulu ono abyogera wa kaadi ya kitongole eno kaadi si yange era nje enyumiriza kaadi yono bintu byayogera ono munenarem alina okubanga enambole yaliyo era ebikono bino ebigenda mu maaso beekuba bokka beekube benarem ese tugende ku sente nga mugenda ekapeeka nga artist bamuwa artist munene nnyo mu industry eyo kamwogereko kyoboolaba omutwalo gwa dola nga kyoboolaba nagamba oyo artist wammwe gwe muwaana yagenda n'atugamba nti studio eri erubaga yiye kumbe nga tetumanyi nti studio neyagowa project eyo ye musajja wange Sam Mugagga alaga n'okulaga nti alina ku bayimbi baalikodinze osegeera naye lwakubanga oli gayi wa butaala atambudde eri atulaga ayogera omusajja oyo gwoyogeddeko Dr. T omanyinze kambabuulire nze kyobola ngamba muzeeyi nti abaana abamu ojjo odde emabbali omubuuze lwaki tuyagala Museveni ogenda okukakkana ng'omuntu Dr. T yamubba yamukyayiza NRM kyensi okulongoosa omutwalo gwa dola babuuza Tone Sempijja nti omutwalo gwa dola bariifuli abasala empaka z'akadongo kamu zijjuke z'akadongo kamu Vincent Segawa because ebitya bariifuli be baluwa kati bariifuli nga bo baali bano bo bataano nga bagamba baabo salayingira mu kisenge ajjayo omutwalo gwa dola abuuza Tone Sempijja nti nzikwasaani sente z'abariifu kakati ye Tone gwamagamaga ye ng'alondamu pasita ng'amaye ate pasita nga olaba enamboole full figure we yalonda Bebe Cool ti yabaakwata sente ng'alowooza si mu luvu baguwa Dr. T bw'akwata sente zaabwe ez'abariifuli abaasala empaka z'akadongo kamu ku Ekkololo batudde omusajja yaweta bw'ati yavuga emmotoka bamukwatira yiri eri Matugga nga ne sente zennyini bamwaza nandaweya oba yali azirumi oba yazirya oba yasonseka mu kabina oba yakola ki ogusajja kirabika yasonseka mu kabina banoonya sente nga tebaziraba kakati wuliriza abantu abalya ne babba sente z'aba kakati singa Tone Sempijja singa yali tategeera n'akyawa Sale kuba n'akyawa NRM katolaba nti ensobi yali yoli nze tomundeetera abantu abo banyiiziza baleetedde bantu kukyawa muzeeyi ngenda bakuba paka muzeeyi waanaasigala ng'ayimiridde eka otegere kyeŋŋamba abantu abo ababbi mubawaana nnyo ng'oli omubbi abbi omutwalo gw'abaana mujja kugusesema muba mwagala mbasonye muguseseme era nja kudda wano nkiseseme nga tugenda okukola shewa Sam Mugagga ku studio ndagala abantu mbagambe era nja bategeeza nti omusajja oli Dr. T yatutambulamu nga yewaanawaana nga beeyogera situbitegeera naye omusajja alina likodi alinawo n'ebitambula bazibu tebaagaliza bo baagala kubeera nga kyobola baagala kufuula President Museveni nti nno mubi osegeera kakati nze nabaga wali oŋŋamba eno kadi ogiraba bwe twagoba Mbabazi ogiraba fe nze nagamba nze nnondera Lubaga tiwe NRM gagano kaye eno omwaka ogulaba nga tugobye Mbabazi ninensonga lwaki tofaayo nkadde yiyo kati abantu abalina empisa embi babalamu soko ove ku balina empisa embi naye waliwo omuntu okubanga ye wa mpisa mbi aba mu luvu tayagaliza watima kwegamba abantu beetoolodde President Museveni tulina bakuba bukubi gweno kampeyini ogiraba gye tugendamu 2021 kasajja k'emagere katulinyeeko tugenda gendayo Bobi Wine awo tugenda gendayo bulungi nnyo naye ng'ekikunde tulina okukuba bano abantu ab'empisa embi obajjawo baganda bange ab'eUK baŋŋambye nibagamba baloko akasajja wakagiwako bulijjo kaliruddawa nimbagamba nti abasajja mbeera nabo amusajja ngenda muleetanga UK baŋŋambye ekintu kiri ki bannange UK mwebale nnyo mbaagala nnyo
abantu be UK America tubagalanye tugenda nga bawa amawulire sagala government wisdom wa movement nga Yesu lisenze ndi wisdom awagira president Museveni nenga ndi soba siria awo ndetera ebidomola ebisiru malega wagira no president Museveni tuino mulaga ntino muzeyi ebidomola bigenda kusuula ebidomo abantu bakuchaye abine ebidomola byekugamba begana agantu agempisembi agefudent president Museveni beba gegamina ko obunanzibwa no tetujja kikiriza tulina okulaga president Museveni nti president Museveni abantu abakuchaye lwaki bakuchaye tukuwe ensonga kubanga olaba abantu abaana ababere Bulaaya balaba betaaga ebintu bitono nnyo omwana we Bulaaya ali e Bulaaya akubuuza government ye Uganda enyambye etya kubanga kankugereze government ye Nigeria waliwo omuyimbi abeera South Africa akera n'ateeka wakabi nnyo omwera biderinya yakola post n'agamba I wish I was a Nigerian kubanga Nigeria omuntu omu Nigeria ne waba Bulaaya n'afuna ekizibu bamuprotectinga njagala obuuza abaana ba Richmond abali e UK osobola otuuka ku embase ya UK eri mu Bungereza naye ng'omwana tasobola tai nakacaayi kenyininyini tosobola kafuna ku embase eyo obakubira amasimu tegabaako naye nga president Museveni abawa sente ezembase abo bambasada abasinga ababeera e Bulaaya babeera kwebaka bwebazina kuwasa na kufuna butuuze kati nabo osanga embasa za Nigeria mu nsenda wegomba omwana ne waba yabyenga mu Nigeria embasa ezo zivaayo ne zikuuma aba Nigeria waliwo mu Nigeria yali mu India nga ye kyakola bajja abantu naddala Kenya abawala ne batwala India nga bagenda kufunira mulimu kumbe otuukayo bakufunira bwamalaaya kujjamu biki naye gayo bamukwata actually yali yeyitana pastor bwe bamukwata Nigerian embassy yavaayo one name protectinga tunerongosa image n'okusasula abaana abo eze Uganda n'ofuna ekizibu ng'oli Bulaaya tebalina kye bakuyamba kati lwaki sikyogera nembuusa president Museveni ne mugamba nti president bano bewateekayo bambasada bafuuka nabaminya bafuuka bikere bafuuka lubaale kwega baliwo tunyunyuta omanyi lubaale ojja kunyimisa visa muganda wange nejja sikumisa visa kubanga kankubulire president Museveni lwagize mu nsi tubadde Bulaaya naliwa president najja embassy ezo zibeerako active kwaniza president netezina kati kankubulire embassy ya Uganda eri China mbuulya kyeya batyo gigambako bano basamu kuteesa baani batyo gigambako lwansonga ebyobugagga byabwe biri China batyo gigambako lwansonga nti no ne company ezirwa nezaba China balina mu shares nagamba luli nti ongamba otya nti odidde omwana yagenda China osoma n'ogamba government ya Uganda nti bayamba abaana abo nekugamba nti nze nina abaana bange omu asomera Taiba asomera $2,886 zensasula ongamba otya nti no mbaana boyamba oyamba wa wisdom tosobola omwana yagenda China okusoma ng'agenze kusoma China okiwulira kitegeeza waba yafuna skala government ya China emulabire okuva ku 0 paka ku buli kimu kituufu bw'aba yasindikibwa ba wisdom okusoma China kitegeeza wisdom ayinamu kasente tosobola muyamba government ya Uganda yandibadde bana abasajja agabbi gagamba president tuyambe bana Uganda abali China abagenda osuubula bye bakwata nabagamba nti nyina sister wange sisse nabuula ali China yali ajja ku airport linda ko na maleo ne bimukwata nga akomawo naye yangamba waliwo guy yali musuubuzi bapangisa nyumba kwezimu yakuba nesimu ne batunda ploti ye bamuyamba ali China twagamba kusama kutesoma nti yakola yagamba nedda biteredde bana Uganda bali okkebaze n'okusoma bagambye bana Uganda abona China bokabe bagenda osoma abali wane UAE1 bana Uganda abali China katosibe China muzeyi vaayo onyambe tutase bana Uganda abali China bali bubi bano osama kutesa bakulimba Nigeria yavaayo n'etaasa ba Nigeria abali China ne baga government ya China boto yamba ba Nigeria bali China tugenda kwata ebintu byonna bene biri mu Nigeria tuyedduze kati abatulaba ono gwe twogera naye musajja wa NRM eno kadi si yange ate si ya leero zino twazifulumya tugobye embabazi yayogera ono memba wa NRM Lubaga ayina ne kadi kati ensonga tukoyo okugira okwebuzabuza twagala tubasobola okulowooza simanya boogere ku nsonga ez'ebintu bino kitegeka ebiriyo si ya people power si ya CFDC ya sina ya leero n'ennamba mwerinje gibasomera abasajja ba NRM banne we banywa bucaayi bakube yekennyini bakube anti wuliriza bano abasajja obalaba bo
baagala kulabanga President Museveni agwa tusobola kukkiriza kwa President Museveni abaana bayamba President Museveni abaana for example abali ebulayi bwe banyiga tebanyigira kuteesa banyigira President Museveni ate kitukola obubi bana ababbi bengambye ab'empisa embi sira bampisa mbi baluvu bana basajja bagayisa agabi aba baluvu abefudde ntino buli kimu bebogera bebategera President Museveni tugenda bakuba mizimu mwe tugenda kuba stand oyo abali mu left and right njagala muleta omundu wamwe tugenda bakuba tetwa gwe kakubule omusajja we magero omulaba Bobi Wine asobola obutali wa president 1220 naye nomanya omusajja efumu ly'abatutaddemu BMP jagalo byogere bigambo binongo okutte kadi yamwe byogere Bobi Wine akugamba Bobi Wine BMP bagenda okuleta mu BMP bagenda okuleta mu parliament ba LC bagenda okuleta mu parliament ba council simanyi no ku district ba council bagenda okuleta ku district gwe manche bagenda tukola otyo bagenda tusumbua kubanga akalu tubadde tutegeka nti 1226 tulete muzei wa atadda tuleta fresh blood the general the only one go mumanyi omutegeke nega kati tunachikola tutya ngo akasa ngana agapi bani agabuzabuza kokaloza nti Uganda yago mwe tujaba ku BMPM 2 nze nabagamba wemba mwagala okunonyerezako gendo obuze sale ali wali kapeko mu government wisdom yani Bobi Wine abasinga amanyi ani Bobi Wine waliwo Bobi Wine teyandi badde na manyi gaina singa tetuyina abantu babuzabuza muzeyi bambuza kati kankubulire kanku example abatula bajjira kitegeera boba n'abaana ewaka nga tobalabirira Faruku nga gwa bazaala abaana abo beeyiya ne batambula ne bagenda ku street osegeera kitegeera abaana bonna abaali baagala President Museveni n'abayimbi kati bali magere omanyi lwaki emmere tebakyafuna eri wano ate n'emmere baali bagamba obaterewo embeera balande kakati omwana yenna Faruku ozaalanga omwana wo n'ogaana omuwa emmere n'ogaana omulabirira ojja musanku street be baana b'NRM kakati nze wisdom nvuddeyo muzeyi mugambe nti abaana bo bwe wazaala boyita abazzukulu baba adaptinga dda owemagere yaba adaptinga dda Bobi Wine atwala atutte Hildaman atutte baani bonna abayimbi teryayaga kakati bagambye NRM yakasala nikusasana fulufiga yika kikugamba abayimbi abali wano katika nkubuli njagala nkubuli okujjako abayimbi abagenze maybe wasamu gaga ne bali codinga abayimbi bongamba abali wano bonna Kampala basita lwaki batya okwogera nti babonga naawe lwansonga nti ennyumba gye wateeka mu balina okuliira waliwo agabbi waliwo agasajja agalogo agalina emmandwa ago no nze nagamba luli nenkugamba oyo akukanga oyo akubira amasimu balamu akubira amasimu balamu namugamba balamu lwaki ofuuse kiti tobaawo tukola ki bwe tuba twagala industry yaffe okutereera tulina abakulembeze kati Waiki Benda ye mukulembeze w'abayimbi wuma tulina National Cultural Forum Ragadi Juanita Kawalia Banita Seruwaji Emma Carlos baani n'abafirimu be bagikulembera osegera tulina Benon Kibuuka asikulembera theatrical ne baani ngamba nti mwabe NRM ekintu kino waliwo promoter ayimiridde mugonde na abayimbi nabuzabuza Museveni abayimbi bandi badde tebewagula ku level eyo anti abasajja ago ne kirikiye ne ba mafia banne bo bagamba muzeyi nti be batutegerera kati kankubulire wa muzeyi no kadi yange nanjagala nnyo kibanako kati kankubulire tozanyisanga kye bayita omuyimbi wobanga oyina kyoyagala okukola tozanyisa nagamba President Museveni nakimugamba Sophie yaliwo Benon Kibuuka yaliwo Waiki Benda yaliwo babajja ku National Theatre ne mugamba President abayimbi baba bakabaka batula ku buzinga bwabwe ku buzinga chobola banze nalabako Eddie Kenzo mu nsemu nga performinga nga siraba mu na Uganda nogu nenkaba amaziga ngandaba omwana yali ku street wane Mengo nga wakabi kubanga I was kwagaba nakwatibwako nnyo bakabaka kati
kati gana agasajja agambala simanyi matayi gamu saati yemu omuli eddogo lyabwe bakulowoozesa nti nno bano abaana bakopi basabiriza. President kankusabe, musicians are not beggars, but waliwo abaana babafudde babbeega. Ensi zonna ba entertainers be balina okuwagira omukulembeze naye abo abasajja agasajja agalogo gasudde institution zonna eza art. Gwokimanyi Faruku nti National Theatre ne National Theatre wali ewasa Mugagga wasingira ddala National Theatre kubanga National Theatre uli akaye topic namba tugenda tema National Theatre tujja gitema nenze kugamba bw'oligenda ewasa Mugagga ewali project ze ez'abayimbi zisingira wala National Theatre ne buli mwaka katika Ngereza abayimbi tebakimanyi buli mwaka President Museveni ateka bilioni ezitaka wansi wa 10 mu Ministry ya Gender zigenda ku National Theatre okuyamba abayimbi. National Theatre omulimu gwayo mandate yayo si quarter cent ziwa abayimbi na kuyamba abayimbi. Omanyi bakola buli mwaka kuddira theatres zisinga langi nebafuna sente ezitaka wansi wa bilioni 10. Wetuli bakwatako tugenda kuwa ebiyenje kubanga Alex linda kwakugambi Alex mukuru yangambira neighbor wange Alex mukuru yangambira wali otuka ku CBS kirira wali yangamba nali mutute tulwanire National Theatre nga walugembe acha executive director nangamba wisdom njagala odde maka gange ngongamba nti buli kiyenje nabbubi na buli kafankunali ali ku National Theatre omwezeewo njakuda ku National Theatre kubanga obubbi obuli wali tebalina kye bayamba tebalina kye eyo eriba topic tukubanga bize nagamba tugenda kuba buli mubbi wawana ali mu art ali mu culture. Mugaga yankubidde by the way ngenda kutwalayo mwagamba studio tekola anti waliwo omuzimu ogwesimbawo nga gutugamba nti byago ng'ate omuzimu ogwo ngumanyi gubbi wabba Mugaga yangamba Faruku yankubidde simu nangamba eto omusajja oyo agamba nti studio tekola ki President Museveni yakola studio y'abayimbi bu studio tekola ki ne mugamba ngenda kusitula era ngenda genda nambule abantu mbalage Samugagga omanyi Samugagga tukoyo Samugagga engeri gyali kasujja abasajja abaganda beetowaze kati bambi teyejubisa kati waliwo Senkagala yejubisanga nga buli wayimirya ate buli wayimirya bwati fe tulaba bubbi kakati nga ye tulinga abalowooza nti studio bibye oseke tugenda tulage bannayuganda n'abayimbi tubalage ku studio ekola esinga ku lisajja ly'abende liri eryewaana liri ery'okubutogo eryewaana eriri ku Bobi Wine nti yalikodinze kambabuulire nze ndiwenaalemu nenze kambabuulire omuntu wakusingako abakusinze naawe genda olikodinga programu ya nnyoko ogirete tugirabe oba olowooza ebyokurikodinga byangu Bobi Wine wabatusinzeeko genda ku katono nnyo manye abantu abagenda ne babuzabuza President Museveni President Museveni wulira omuntu waaba alina kyakoze Bobi Wine waaba akoze show n'atuleega n'atubamba tukirize tudde growing body tubuuze kyekiganye ne bwogenda president atulira atuma abantu ne batandika okugoloza buli obusajja buvuuka bulina kye buli kakati wogenda gana Museveni nti akasajja katubambye plan B erieta plan B oli Moses Sari yajja wano yangamba tumwese tukole video gw'oliawo okola video za milioni 5